Oluvannyuma lw'okukaaba ekyeya okumalira ddala ebbanga erisoba myezi 5 ate abatuuze mu ssaza ly'e Bukanga bakiguddeko oluvannyuma lw'enkuba ekedde okufudemba ng'ebaddemu n'omuzira ssaako n'embuyaga bwerese nga bafumbya miyagi. Enkuba eno esinze kukosa magombolola okuli Bukanga, Kashumba n'Embaale ng'eno emmere nnyingi eyonooneddwa, ebitooke bisigadde ku ttaka, amayumba ko n'amakanisa gonna gatikkuddwako obusolya. Kibuyaga yafubutuse eno waggulu eno yayitidde mu kawanga wano n'alyoka agwa wano n'alyoka afuwa buli kimu kyonna naye nga mungi nnyo ne mujjamu n'emuzira najja n'atukanga ewakaawo nga ennyumba eringa eyagala ozisuula obusuuzi. Kibuyaga ng'asusse nnyo twadde tukyali awo twagenda okulengera amazzi negafukumuka kumu ebisubi n'abitwala ebitooke ne bitandika okweyiwa byokka ku ttaka. Faamu ekyankalanya ebitooke byonna biri wansi, amazzi gabaludde ne gayitamu era ndowooza nga bw'okirabye. Twagezaako nnyo okweteekateekera embeera bw'eti, tutema emikutu kubanga tuli mu kikko mu Kiwanga, so twatema emikutu mingi naye ng'egye tubadde mu kyeya bannaffe bookya empiira kati sayidi y'akasozi kali faamu ekikko kiri amazzi gasanze essubi tiririiwo kugira ne gadduka mangi ne gagwa mu mikutu gye twatema kugira ne gagikuba. Ate okuva mu Mubende abatuuze ku byalo 7 mu Mubende municipality nabo basobeddwa ekane mu kibira oluvannyuma lwa namutikwa w'enkuba okubaleka nga bafumbya miyagi. Ennyumba 20 ze zitikkuddwako obusolya, ennimiro zisaanyiziddwawo ng'abantu abasoba mu 200 boolekedde okulumbibwa enjala gw'omuwadde akatebe. Ebyalo okuli Kirundi, Nkonge, Kiziba, Mazoba, Kawummulwa n'ebirala bingi bikoseddwa nnyo. Ssentebe Lwanga Charles ategeezza nti abatuuze bangi basigadde tebalina kyakulya. Akali enkuba bwezze neekwata neyingira mu nnyumba n'egitomera neevaawo ennyumba nebambuka kali wemaze okubambuka awo nesifuna amagezi gonna akali amagezi nze genjagala gakumpa buyambi kulaba nti nange nyongerera ku bwange nabinti ennyumba njizaawo. Omwana wange kumuyamba kumudduukirira mumuyambeko ennyumba yeddewo akyali mwana muto era twakasiika ne taata wo mu nnaku ntono nnyo ate kati nakino ekikangaba bwe kijjidde. Kale neefuna ekikangaba era nze nkedde kujja akatolya nkatanze kali ku ttaka kale mpulidde ennyiike y'amaanyi era mbadde nsaba buyambi abanyamba gavumenti eveejje nyambeko nzizeewo akayumba kange kuba kwe mbadde nzija ssente owerera abaana. Eyatonye nga lumu ogw'okumi n'ogumu ebadde mbi nnyo erimu kibuyaga w'amaanyi era yayonoonya amayumba g'abatuuze bonna yagatikkuddeko obusolya wamu n'emmere yaabwe. Tusaba tukikwatako mu gavumenti batufuniyo ku buyambi. Okusanga enjala gye bujjaawo awamu n'obwavu enkuba yatonya kikeerezi kati bwe badde ng'etonyedde ng'abantu bafunye ebintu byabwe bizze bulungi ate kibuyaga wazidde. Awo nno kyannaku kyakusalira eri abatuuze b'e Kawummulwa kitubasaba tuyambagane tusobole okuzaawo ennyumba zaffe mpolampola tugira twebaka. Teweesiga musumaali buli kibuyaga lwaguzanyisa kukola tusagala obanga asibizza ekyayi naye sibizza ku payoni wano weggwera n'ogikubako obusumaali bubi naye n'ogikubako obusumaali bubi kati awo kibuyaga ajja asanga ekintu kinywevu. Wabula mu ngeri y'emu gavumenti erabudde abalimi bonna ku kyeya ekikyagenda mu maaso newankubadde ng'enkuba etonyerera ensangi zino. Ekitongole ky'embeera y'obudde kirabula abalimi bonna okwettanira ennyo okulima emmere ekula amangu ng'esobola n'okuterekebwa. Ssenkulu w'ekitongole kino Festus Luboyera ategeezezza nti ku ntandikwa y'omwezi guno basuubira ebitundu ebisinga obungi okufunayo ku nkuba naye era nga tegenda kubeera nnyingi nnyo. Nti okuggyako ebitundu bino ebisatu bye twayogeddeko nga Nakasongola, Luweero, Kyankwanzi, Mubende, Sembabule nga bali ddala mu kibayita akatyabaga. Kwegamba enkuba yaabwe in fact egundi nzoogedde wano figures nga ntono ate nga bw'ogenda ne mu bitundu by'e Busoga nga Kamuli, Yiganga, Luwuka, Namutamba, Buyende, Kaliro eyo nayo muwulidde kyenjogere nga kirabika abantu bajja kuba mu buzibu bw'enkuba.
Ye Minisita Omubeezi ow'obulimi Christopher Kibazanga alaze okwennyamira olw'enjala eri mu byalo ng'eneevudde ku kyeya ekibadde ekiwanvu ennyo ng'emmere nnyingi yakala ekiteesa obulamu bw'abantu mu Katyabaga. 25% of the population in a single district are in an emergency phase of food insecurity, meaning they access half a meal or nothing at all in a day. 65% of the population in Karamoja sub-region are in a crisis phase of food insecurity, meaning they access one meal or half a meal in a day. Ono agamba nti ebitundu bingi okwetoolola eggwanga bigenda kufuna ebbula ly'emmere ery'amazzi wamu n'omuddo okusingira ddala Teesa, Obukedi, Karamoja, Busoga ko n'Oluwannanda lwonna olulimu abalunzi okuli Kiruhura, Sembabule, Masaka, Gomba, Nakasongola, Mubende, Palisa okutuuka 10. Wano Minisita Kibazanga wasinzidde n'alabula abantu bonna okukomya okutunda emmere gye bayina wamu n'okufaayo ennyo ku nsaasaanya y'ensimbi entono eziriwo mu kiseera kino basobole okwerinda ebiseera ebijja. Individuals and families are strongly advised to desist from selling their harvests in spite of current good prices being offered for food items, especially by traders. Gavumenti wabula yakugenda mu maaso n'okuwa obuyambi ebitundu ebiri mu mbeera embi ennyo naye ng'ekubiriza abalimi ne